Enkya ya leero abantu ba Ssaabasajja Kabaka okuva e Bule ne Bweya bakedde kwolekera ku kkanisa ya Pawulo Mutukuvu e Namirembe okwetaba ku mukolo gw'okusabira Ssaabasajja Kabaka n'okujjukira amatikkira ge ag'omulundi ogwa 31. Ebyokwerinda bibadde binywezeddwa nga wakira buli ayingira ayazibwa yenna nga n'emmotoka zibadde zaazibwa wamu n'okuziragirira wa we zinaasimba. Ku mukolo guno abantu ab'enjawulo bambadde ebyambalo eby'enjawulo omubadde amakanzu oba ziyite mutega nsowera busuuti nga n'abamu bambadde embugo ssaako n'okuzeesiba. Abantu abamu balabiddwako nga batudde wabweru w'ekkanisa ng'okusaba kuno obwedda bakulabira ku ntimbe olwa namungi w'omuntu abadde mu ssinzizo. Tuseeko munda mu kkanisa ng'ekubyeko obugule nga wabula ab'ebitiibwa ab'enjawulo babadde bategekeddwa ebifo eby'enjawulo okusinziira ku biti byabwe. Abayizi b'amasomero abeetabye ku mukolo guno bazze n'obubaka obw'enjawulo eri Ssaabasajja nga bano babuyisizza mu nnyimba eziwaanako n'okusuuta omuterega. Babula ku mbaga nga bwe kutabula musiiwuufu abamu balabiddwako wabweru w'essinzizo nga bagezaako okutumbula ebyobuwangwa byabwe era bano baliko bye boogedde. Era nga ensonga endeese wano olwaleero tukomyewo ffe ng'abavubuka ab'omulembe Omutebi nga tuwuliriza era nga tujja twetegereza ebigambo bya Ssaabasajja Kabaka tutegeere obuvo n'obuddo bwaffe. Lwaleero tuli mu kifo kino era nga twagala okubategeeza nti waneeno we wali obukiro obwa maama oba omusambwa gwe tuyinza okuyita maama Namirembe. Abamu ku bantu abeetabye ku mukolo guno be twogeddeko nabo balaze essanyu lye balina eri omutanda era ne bamwebaza olw'okutuuka ku lunaku luno okuteeka amaanyi mu byenjigiriza ng'aweerera abaana ba Buganda okutumbula ebyobulamu okuyita mu kugaba omusaayi n'ebirala bingi. Ndi musanyufu nnyo okulaba nti neetabye ku mukolo guno okulaba nti Ssaabasajja Kabaka ajaguza amazaalibwa gwe. Abantu balaze essanyu olw'okuyita ku ddoboozi ly'omutanda nga kino bagamba kibawezezza ku mitima newankubadde ng'abadde ku ntimbe era ne beeyama okutwala omulanga gwa Ssaabasajja mu maaso ogw'okukuuma obumu mu bantu ba Buganda ne Uganda okutwaliza awamu. Era bulungi nnyo mpuya essanyu okulaba Kabaka waffe twali tumwisinga nnyo. Tuli basanyufu nnyo era tuwulira essanyu olunakulwa era tusaba Mukama amwongere obulamu. Nnyo nnyo okulaba ku Ssaabasajja n'eddoboozi ly'okuwulira era twongere okumusabira naddala kukwate emmoto gy'atuwadde omubala ogw'obumu. Abantu ba Ssaabasajja Kabaka tugenda kulembeza era obubaka buno tugenda kutwala eri abantu baffe tubategeeza nti tubeere bumu. Obumu ge maanyi. Ndikusha bayita obumu. Obumu ge maanyi. Ewatali bumu tewali kiyinza kugguka. Era message ze ng'anze omukulembeze gye ngenda okutambuza mu bantu kwe ku making sure nti unity nga ffe Abaganda enywezebwa. Kikulu nnyo okubanga twewala okutambuza enjiri y'obukyayi, enjiri y'okweyuzaamu, enjiri y'okubanga tulwanagana. Ekyo baffe sikyayagala. Jessica Nakavuma, Dorota TV, Amasukurumu.